corona virus okulemesa abamvuganya okulemesa abalwanyizi b'eddembe okutuuka mu bantu tujogerera olunaku lwaleero buli kabugabuga mu Uganda kajjudde abantu tewali bya social distancing tewali kintu kyonna oyo abakanya kyenjogerako njagala agendeko mu kibuga olwaleero njagala ogendeko mu kikubo olwaleero njagala ogendeko enateete olwaleero oba genda mu katawuntawun konna akakuli okumpi amawanga mangi nnyo ago agalina okulonda okugenda maaso omwaka guno 2022 gagenda maaso n'okulonda ng'amateeka bwe gagamba tulabye Malawi nga waliyo okulonda tulabye Burundi nga waliyo okulonda ab'e Tanzania bagenda kulonda mwaka guno n'America ensi esinze okuyisibwa obubi ekirwadde kya COVID-19 bagenda mu kulonda okw'abantu bonna era nejjo President Trump yabadde ku rally ng'ayogera ey'abantu abangi n'olw'ensonga eyo akakiiko k'ebyokulonda akakolera Museveni mwami by'abakama ne banne tebalina kutwala bannayuganda ng'abawumba tuutu tebalina kutwala bannayuganda ng'abatalina magezi mu mitwe gyabwe. Ffenna tukijjukira bannange tewaliwo olw'ensonga eyo olw'okusalawo nga bamanyi kye basalawo si bino eby'okudongowaza abantu ne bababuzaabuza ne bamala nga babakozesezza okusalawo okwo okutagwanidde okutagenda bayamba kino nakyogerako gye buvudde nzize nkyogera nene guno omukisa kangukozese nago ziremu nkyogere ndinze kamwa kwogera ku lw'obukadde n'obukadde bw'abannayuganda abanyigirizibwa ŋŋenda kwesimbawo okuvuganya Museveni ate tumuwangule mu okulonda ffe kwe tugendamu okulonda okwawandiikibwa mu ssemateeka okulonda amateeka okulonda okwogerebwako mu mateeka naye ate baganda bange kankozese n'omukisa guno President Museveni okumwasanguliza mu lwatu mwami Museveni oyinza okuba nga gwe weerabidde bye wayogera ng'oli ku myaka gyaffe mu mwaka gwa 1980 naye ffe tetwerabidde ssebo gwe Museveni wateeka Obote ku notice walaalika Obote n'omugamba nti singa agezaako n'abba akalulu ka 1980 ogenda genda mu nsiko omulwanyise kati emyaka gyekulunguludde giwezaana tukomyewo mu masaŋŋanzira ge gamu era twagala okuina emikisa ebiri gyokka eijja kusitukiramu beebereremu naawe omalirize nga tukusudde mu kasasiro w'ebyafaayo nga kyaliwo Gaddafi nga kyaliwo Mobutu nga kyaliwo gwe baakajjako Omar El Bashir ebigambo njagala bitwale nga biva mu bannayuganda ate nga babikugamba wakati mukuwa ekitiibwa naye ate ngaera babikugamba tebakutya kubanga naawe oli munnayuganda mwebale nnyo okumpuliriza bassebo ne bannyabo mukama abeere naawe.